kuri Ghana Lifestyle amanyanze se gamurishe 0 umusambu ziremu cena mukaga nkaga munana 5 mubiri yes yo ino kuita kogwe na mena yagalo kuchi makuchisawe ntebe okutusa yonayo nayo na jona bolaga mhm omugagalwasa ebibye nonno bichali bibi yabuddeyo owaya bayo nage na maso ngalino omwami katolo bwama nagama ati mwakwata akantu we kati akatono namuke editing namukateeka kumunnamwe ngambutufu siye ye omwa mwagaruka kasa ndi siye ye gwekwata mama wo omumuwe olabe oba namuleka chechimu oba mukyalawo so bwati wasobola okubanga ayogera nage na maso nokwekaza buli kimu nga mwabiraba nonno wabukeredde onako olwaleero ngaakatambi akalala feze ndala eraga omwami Lwasa ngali mu buli oba mu kitanda nayo neefuruma okiwulira bulungi nayo neefuruma akatambi ako nga wokalaba omwami ngali ku kitanda nze ndi editor ndi videographer n'ekyamazima nanoonyezza omuntu w'atandikira okweditinga kana akatambi nga sikalaba wo gwe ngeshire pochira kyecho kirimu envivye ntonotono omubiri gwego kati wobango lebe kino ntuka kasanti ye musajja yenyini kitegeza neri butida eino kubanga yani ya Lwasa naye njamuoleleza mwaka tuno Lwasa wabanga alipole naye abadde yekana bwatu banate mumukomerera nnyo abasajja abasinga obuju omuntu we muenkana okiwulira kati aha manna abakirabye bwotunula bwoti mutufu olabira ddala nga kyekyo kati walo n'abakazi abagamba anzi oyo Lwasa tebamwagala kecyo Lwasa bamwagalako nsimbi ale n'awabanga yenkana bwatyo era ayina basobola ogifuna omanyi mu bantu mulimu abasajja abawukuka ngoyo ye yawukuka yayitawo ne mubeerawo naawo abasaamusaamu betwandiyise bakisesikimu nwayo naabo abatasobolera koddala kati Lwasa asobola okubanga mwattu ye ali mwabo abatawukuka nga ye kyakozeeko kyakola wakoma si ye yeetonda kifuna bulungi nnyo naate nomulamu n'abakyala nga gamba nze ate omuntu nga yakula naawula owulira nze oyo mba simusobola omulala n'agamba aa zino wajja mu sayizi yonna nze sigaana kati Lwasa bannange njagala abakyala oba enjo oba omuntu omulala yenayina yalina okuvaayo n'atugamba bannange eno teri waaka bannange eno teri mulimu so si mmwe abagamba wa nabamu beekaza n'okwekaza oli n'agamba Lwasa tayina naye nga mwattu nawe okimanya omwami gw'olina ewaka amusinga amusinga omusajja yabadde pole nga tanagugumuka yabadde tanagugumuka kubuuza ku nsi tikigenda kitya kitambula kitya wabanga yenkana bwati wamaguma wekabanga keekakukiikaku kasita olina ssente kale katugambe katonda akuwe inchi 10 akume sente n'okuwa sente akuwe inchi 5 ogenda naki eyo question njirekeddemu abasajja oshe namu abakyala bw'oba obeera n'omwami wo ojja mwongerako sayizi oba ojja mwongerako byanfuna okiwulira siwolereza Lwasa simuwolereza wabula ate namwe muleme kukulembeza ekyo okifuna bulungi nnyo muleme kukulembeza ekyo bannange nti Lwasa naye nga mwattu we bali petition abasajja beekaza omusajja ne kati era agenda kwongera aveeyo agambe sinze naye nga ako ka short video bata ako katono gwe naye katunuulire bw'omala okukatunuulira ojajinge gwe kenyini yoyo omugagga Lwasa oba mbutuufu bamuwayiriza eyo question njikulekedde gwe wenna alaba era yeetegereza omuntu oyo tetusobodde balaga bitundu bya wansi olw'ensonga nti munnange eno platform efugibwa bazungu tetuyinza kumala gatyoboola nakuteekayo nibiditi naye Lwasa mwattu weerinde omuntu wabanga alina akabidi akalamba owedde kyobaolaba bwobanga okimanyi oyagala kukwatayo kabidi akatonotono kwate essimu gy'omanye nti yo omukyala omugaye nshutinga muko bwamala okushutinga agikuddize kiwulira nagwa n'omuleka n'akozesa eyiye Lwasa wanimbyemuko kale ekyo bantu bangi nnyo
obo butambi babukola aiche mwino maya namu abasajja abaina seed omukazi naina ina ina angazo omusajja ina seed na mate katigunda ina seed guna ina seed afuba nnyo okulaba nti at least kaba ko kya kusigaza either selfie ngamuli bute obacho bachi echa abasajja abagagga babalide ko seed banji omukazi nakuba na gamba ko sebo nino olubutolo mpobo ya mint sija bokuwa woga no bumba ngenda kukuteka ngenda kwanika na kusindika ka video no manya no sema musajja nga gaba buyambi nenga yali bade tayagala oba yali bade omwana amweka no lokuba amanyi waliye manduzu enzo okutewa na chikola olwecho kifuna bulungi nnyo so kati bya bichali awo wo mugaga ruwasa kati nono eyo ngavuddeyo ye omukulembeze gwanga yawadde shifula lukwago omulimu omulimu gwamuwadde gwa commissioner agenda kubera nga akola mu Uganda human rights kifuna bulungi nnyo mujukire kono yavayo kono esima kwali kuba speaker eriko speaker ya KCC angali mu kibiina ekya DP Democratic Party ye Joel Ssennyonyi yagambye nti okuba nti opposition n'agenda maaso n'okuba nti aweebwa omulimu ekyo ffena tukifaako abawagizi bawagira nkyuka kyuka tebawagira muntu sekinoomu wa munnabyabufuzi sekinoomu nono bangi nnyo abaweereddwa emirimu ne Father Simon Lukodo nono yafunye ogufo bamuwadde ogufo era kati mbutuufu naye ali mu bintu kati nono ssentebe ye amanyikiddwa nga Mariam Wangadia Mariam Wangadia ye ssentebe ye Shifula Mbagambe Commissioner ne Crispin Kaheru onono nga naye Commissioner kosa ne Simon Lukodo ne Jacklet Hatuhaire beba gudde mu bintu nono bwe bitwe bigezo kubanga bigwa ye yagambye Shifula Lukwago ntize mbutuufu ebbanga lyembadde okumpi mazembe byobufuzi emyaka abiri kiche nali nfunyemu we mbanga nasomerera bino eranga gwe mulimu gwe nfunye ngenda kubanga ngukolera ddala ngenda kubanga ntaasa abantu abatulugunyizibwa kino na kino na kino na kiriwa na kiri era bwato yajjidde mu gia yesunga agamba ngenda kuletawo enkyuka kyuka mu ggwanga lya Uganda ku bantu bonna bonna abeewera okutulugunya bannaabwe nze wendi ngenda kugenda maaso n'okubanga mbalwanyisa geega gavaako eyo byobufuzi ane wali era ow'omwami Lwasa nze sigaba mu Rishidi.